Ani kiruwan pat. Ani kiruwan munda wan. Leko amuto kirawa. Nade kugamba. Togenda yo muzeyi wange. Abamanyira bano. Mwana n'olubuto lunnuma mwana. Olunnumiddewo. Olubuto lunnumiddewo mwana. Wawunya. Mada wale kwate nzichiza. Hano kwaliwo musana. Kwaliwo. Kakasaawo. Bano bantu ko bambuze bano. Ndabona bubu.
wale haya mayungu hawa ndio hizo muhimu kwa nyumba ya mtu kwa Yanga ndio hifa hapo ya huwa tunaona mwana Kamu kama chicha hao ya kama naye na imani nazo wewe mambo kama chicha na mambo kila hiyo ya fara wao mtasa hapo ni kile cho kinga cha kumke kwa mke kwa kuoni lakini ya jeshi kwa mwalimu Bukubona amasimu abatukira wale chakwata na manyumba basi yagamba ngo lindi cha je basanga tiyasanga waka no vea frente a roco ya kama acha ngoe sababu ndio kwa
obeera mu nnyumba nga tosuubira. Obeera mu nnyumba nga tosuubira. Sasula mungi nnyo ku ttaka. Era batya enkoko yo. Mbadde wano. Tuli wano. Namusinze businzi. Era fakiteri y'amazzi. Mbadde wano. Wano n'abadde mu kalituusi. Naye kati wano n'okulumirawo. Ekyo bumanya Bob. Embeera ekyali mbi. Nibwe tumanyiza kyentidde. Okimanyi zino emmotoka ezisena ezo. Mwana emmotoka zitya wetaaga emmotoka oba mmeka. bali kungulu tobona. Bali kungulu. Bali kungulu bakyali banaye bakyali nnyo nnyo. Emmotoka jasi ziri 6, 7. Zomenga zino ndala. Olwo ziri eri 2, olwo zino 4 n'eno emu. Naye ate kyomanya mwana bakyali okusinziira oligayi bye badanyumya wali. Bakyali ndaba bali wamu tebatambula. Bakyali nnyo.
ate nabo balinamu abantu baabwe. Alima akaaba. Omukyala ali mu kaaba. Omukyala ali mu kukaaba. Anti kikuggwako kugambe tugende awo wali abantu abo. Tulina okuyita wali. Genda ngoka. Stopping.